Anything Media. Kana mauli na badenga busiza amaso eranga nsaze omberenga ngesonywa naye kyandibanga mwana tosetaga kubanga ate ngasuulirira anti abantu bagambuza bambuza ddala kiki ekigenda maso waliri ku House of Prayer Ministries amanyamuzikwa Alhaji Abdunur Myamshafik Lwanga ogamba tagwe nali yali mitundu byeggwanga ebyenjawulo kansubenti enkwegezi kya kubira enduulu okusinziira ku bigambo ebiri mu nsonda ezeesigika biraga nti obufumbo bwa Pastor Aloysius Bugingo ne Susan Makula bwandibanga buyuga naddala akusinziira katambi akasaasaanye ennyo ku mukutu omugatta abantu b'omukwanira wala ogwa social media era kano ke kasinze okuzuukusa abantu. Jugira ndi Pastor Aloysius Bugingo bwati yavuddeyo mu katambi kano kennyini akasaasaanye ku mukutu omukwanira wala bwato n'avaayo n'agamba nti ekyamazima nti ensonga lwaki abasajja basuulawo bannamba bbiri lwakubeera na mutima mubi era na butaba wabula ku nsonga za famire oba okuyisa obulungi omukyala nnamba emu oba famire ze baalimu okusobola okuba ng'ate babawasa era n'agamba nti abasajja baagala nnyo abakyala abalowooza si abo abajja okusanyawo empagi ezaazimbibwa oba famire ze baasangawo nga bo tebannabateekawo. Ekyamazima Pastor Aloysius Bugingo teyayogedde ku linnya lya Susan Makula wabula bulijjo ne waabanga alina ebintu byayagala okuyisaawo ng'ensonga za Teddy Bugingo tamwogerangako wabula gwe kennyini gw'olina okufumiitiriza n'omanya nti kaakati alikoono oba alikooli. Nze okusinziira we mmanyi Pastor Aloysius Bugingo yandibanga akyalina omukwano n'omuntu we kubanga beeyagala nnyo. Jjukira nti Pastor Aloysius Bugingo yasobola okusuulawo maama w'abaana be Teddy Bugingo gwe yali amaze naye emyaka 20 bweddu bwatyo n'asalawo agende n'omu ku baali abakozi ba Salt Media Susan Makula. Wadde ebyo byonna mbyogera naye okusinziira ku mukutu ogwa buzznation.co.ug gukakasa nti Pastor Aloysius Bugingo ne Susan Makula enkolagana yakendeera era kati ky'ova olaba asabula nnyo bannamba bbiri naye nze nga Shafik Lwanga nkakasa bulungi ndi Pastor Aloysius Bugingo ne Susan Makula bakyali bonna era mukwano ogw'ekimmemmette ebinaasingawo kubanga ebyendowooza nja kubikuwa byensoso okusomera ebyera bye mbadde nnina okuwa beera bulungi.